Mose Shabani w'emyaka 38 nga mutuzi we Nabbingo Kiyanja zoni yeetutte ku poliisi Nabbingo nga yagala poliisi emuyambe kuba abadde agenda kutta Gideon Kikama gw'abadde atebeza okumwagalira omukazi. Awe nakubidde mukwano gwange essimu ne mugamba nina ekintuseeko naye nnyinza okutta omuntu nga sitegedde nyamba ondeetera emmotoka nina emitwalo ebiri nyingire mu mmotoka omwo nsobole okuleekinga kye ndeekinga. Muzaga manishikama ili mkwano kwe mfamfenga ya tuluka na kumula Nsimbi ziyagano kusaswanga zino zizaba tabula Kituwenga singa sorongi mingamba nze mchifocho kugenda mkumera Bano kambatu wale ku polisi Nze zima nize zato wa urangu Yaya ya, ya, kubanja singa Mtu wala ali Yonawa maa nizi mudiza Ekimu unyisiza kwe kulaba nga Kikama akubiranga mukazi we Nanchi nga Agnes amasimu ag'okumukumu olunatandika okumwekengera saako n'okubalinnya amanda. Onakulegule yagudde mu lukwe lwa mukazi we nga balina we baagala okusisinkana ne Kikama beesanyuseemu era n'akwata ejjambiya n'atandika okumuwondera mpaka we baabadde balina okusisinkana kyokka olw'obusungu n'agenda ku poliisi n'ejjambiya bamuyambe. Ng'ekigendererwa kyange kye navudde awaka nga kyenina ku bwongo bwange kugenda mutema mukono ngukutuleko naye oyo ye nabadde simulekanga mulamu. Ye oba okuntema naye nga nkiwa n'ali mutemye kuba nabadde ngenderedde okumutema etali jjambiya emu etali jjambiya bbiri naye okumutema okumuleka ng'ali finished nange mali nninye emmotoka eyabadde endeeta endeeta ku poliisi ye nabadde ngenda mutema. Kumakya ga leero poliisi ekutte Nanchi nga era omutuusiza ku poliisi n'emulagira akubira Kikama n'ajja poliisi n'emukwata. Omuvubuka n'ajja nga amanyaze ku mitinga mukyala awe tukoze ki wetumukwatidde. Kikama yeganye ebyokwagala muka mukwano gwe n'ategeeza nti ekimuleese kulaba badde amukubira essimu. Enamba nabadde sigimanyi kati ze badde nzi kulaba ahantu yankubira. Ate Nanchi ng'aganye okuba ku kyayogera ku nsonga zino era obwedda yeebalama kamera zaffe. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano ASP Kanga Vipol agambye nti Kikama bakumugulako omusango ogw'okuganza muka omusajja. Gusooka gwa eropment ogw'okusigula baka abasajja omulala omusango gumuguliddwako gwa threatening violence kubanga naye yabadde atiisizza ng'ayagala kutuusa bulabe ku ki kumukulu okukuba ku famire y'ono omwami. So twagala okubiriza abantu nti nno wemubaako n'obutakkaanya bonna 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 tekiba kirungi kukwata amateeka ate ne mugatwalira ki ne mugatwalira mu ngalo. Dennis Kambugo yakusakidde gulo n'okulaba Bukedde TV.